waffe yeebazibwe balamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda nate atuwadde omukisa olunaku olwaleero okulaba ku njuba, atuwadde omukisa okubeera abalamu, atuwadde omukka gwe tussa leero. Tusaba ekisa kye kitulungamye ne mu lunaku luno, abalwadde omukono gwe gubajjanjabe yonna gye muli. Abafiiriddwa Mukama abagumye mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Leero tugenda kwogera ku kuteekateeka emitima gyaffe. Lwaki tuteekateeka emitima gyaffe eri Katonda? Ebintu bingi bye tufuna nga tuteesiteesa emitima gyaffe eri Katonda. Tufuna obuwanguzi, tufuna okukuumibwa, tufuna okuwonyezebwa, era tuweebwa ebyo bye tusaba eri Katonda. Tubaako n'ebintu bye tumanya ebyo Katonda byatusobozesa okutegeera nga tuteesiteesa emitima gyaffe gyali. So omwaka guno baganda bange mbadde nsaba gwe mwaka ogw'okuteekateeka emitima gyaffe eri Katonda, gwe mwaka ogw'okudda eri Mukama, gwe mwaka ogw'okunoonya Katonda nga bw'otamunoonyangako, gwe mwaka ogw'okusaba Katonda nga bw'otamusabangako, gwe mwaka ogw'okusiiba nga bw'otasiibangako, gwe mwaka ogw'okukaabirira Mukama amaziga go. Bayibuli egamba nti munkyukire n'omutima gwammwe, mukaabe n'okusiba n'okunakuwala. So tulina omwaka guno okubanga tukyukira Mukama n'emitima gyaffe, tuteeketeeke emitima gyaffe mu maaso ga Katonda. Tugenda kutunula leero ekitabo kya Danyeri. Danyeri bwe yateekateeka omutima gwe, kiki Mukama kye yamukolera? Danyeri essula ya 10 olunyiriri lwa 11 n'olwe12 lugambye nti bino Danyeri nti lugambye olwe11 nti naŋŋamba nti gwe Danyeri, gwe omusajja omwagalwa ennyo, tegeera ebigambo bye nkugamba, weesibe kubanga eri ggwe gye ntumiddwa. Kaakano era bwe yamala okuŋŋamba ekigambo ekyo, ne nnyimirira nga nkankana. N'alyoka aŋŋamba nti totya Danyeri, kubanga okuva ku lunaku lwe wasookerako okuteekateeka omutima gwo okutegeera n'okwowembeeka kwegamba okubeera hambo mu maaso ga Katonda wo, ebigambo ebyo byawulirwa, nange nzize olw'ebigambo ebyo. Nti malayika eno yajja eri Danyeri. Tulina malayika ezitusindikibwa nga tuteesiteesa emitima gyaffe. Olunaku lw'oteekateeka omutima gwo mu maaso ga Katonda, Mukama abeera ne malayika gy'atuma gy'oli okuweereza, okumanyisa ekyo Katonda ky'ayagala otegeere. So malayika Gabudyeri eno yatumibwa eri Danyeri olunaku lwe yategeka omutima gwe mu maaso ga Katonda, olunaku lwe yeewombeeka mu maaso ga Katonda, olunaku lwe yategeera nti kati nina okutegeera Katonda wange. Era olunaku Danyeri lwe yateekateekako omutima gwe, malayika yasigala etambula ne Danyeri, Katonda yasigala ali ne Danyeri, omukono gwa Mukama gwasigala guli ne Danyeri, nga ne baamusula mu bunnya bw'empologoma, Mukama yasigala ali ne Danyeri era ng'awulira Danyeri. So omwaka guno tuteeketeeke emitima gyaffe, twewembeeke mu maaso ga Katonda. Waliwo ebifo Mukama by'ayagala okutuusaako, naye ng'ayagala osooka oteeketeeka omutima gwo. Mukama alina ky'ayagala okukumanyisa, alina ky'ayagala okuwa, naye teekateeka omutima gwo. Omuntu ojja kugamba nteekateeka ntya omutima gwange eri Katonda, nange ntambule ne Mukama. Kyusa ebikolwa bye ebibi, va mu makubo g'amabi. Katonda mwesigwa, asobola okuyamba singa oba oteesiteesa omutima gwo eri Mukama. Katonda yasobola okuyamba Danyeri naye baamusula mu bunnya bw'empologoma olunaku lwe yateekateeka omutima gwe. Yasobola, Bayibuli egamba nti Danyeri talina kyama kyamukwekebwa, nga yamanya ebirooto byonna, nga yamanya ne bakabaka emifuga gye bagenda ofugamu. So Katonda asobola okukumanyisa ekintu gwe abantu bo kye batamanyi. Asobola okukumanyisa ekintu ekiri mu famire yo newankubadde nga toliiyo, kasita oba oteesiteesa omutima gwo eri Katonda. Tuve mu bikolwa byaffe ebibi, tukomewo eri Mukama. Baganda bange, tukomewo eri Mukama. Ekibi tekigenda kukutaasa, amasabo g'ogendamu tegagenda kuyamba, eddogo ly'okola terigenda kuyamba, obwenzi bw'okola tebugenda kukulokola. Katonda yekka y'alimu obulokozi. Katonda yekka y'alimu obulokozi. Tuteeketeeke emitima gyaffe nga Danyeri bwe yateekateeka omutima gwe. Danyeri yateekateeka omutima gwe n'alokolebwa mu mannyo g'empologoma. Yateekateeka omutima gwe n'amanya bingi Katonda bye yamumanyisa.
yateekateeka omutima gwe malayika nekka ku lwa Danyeri. So bwe tuteekateeka emitima gyaffe wabeerawo malayika Katonda z'asindika, wabeerawo omutume Katonda gwakusindikira. Okitegera nga ne bw'oba obadde olwe mu bwa malaaya n'ogamba nti ntesitesa omutima gwange mu maaso ga Katonda, kanoonye Mukama kanve mu kibi kino, wabeerawo malayika Katonda gy'asindika okukugabirira. Katonda asobola okuweereza obubaka oba Katonda asobola okuweereza obuyambi okuyita mu bantu ab'enjawulo, okuyita mu bintu by'enjawulo. So baganda bange mbakubiriza tuteeketeeke emitima gyaffe mu maaso ga Katonda, tuve mu bikolwa ebibi, va mu bwenzi. Obwenzi tebugenda kukulokola. Eyo mu masabo gy'ogenda, mu basamize gy'ogenda togenda kufuna kuwummula. Yensonga lwaki buli mwezi ogenda mu basabo, kubanga teri kuwummula. Mujje eri Yesu eri okuwummula. Yesu awonya era alokola. Yesu asonyiwa. Yayiwa omusaayi gwe ku lulwo. Akwetaaga nga bw'oli. Yagamba mujje gye ndi nga bwe muli. Jangu eri Mukama. Agenda kuwa okuwummula, agenda kuwa emirembe. Mulimu essanyu mu Kristo Yesu, mulimu okuwonyezebwa mu Kristo Yesu, mulimu okubeerwa, mulimu okuwummula mu Kristo Yesu. Ayagala oteeketeeka omutima gwo mu maaso ge. Okomewo gy'oli. Komawo gy'oli, va mu bibi byo. Ebibi bye ebingi Yesu akyayinza okukusonyiwa. Katonda waffe, Katonda Yesu Kristo yagaba second chance. Amasabo gagenda kusaba omusaayi gw'omuntu, gagenda kusaba omusaayi gw'enkoko, gagenda kusaba omusaayi gw'embuzi, naye Yesu tasaba musaayi gwonna. Yesu talina ssente z'asaba, wabula asaba kumuwa mutima gwo. Yesu kye kintu kyakwagalako. Ayagala omuwa omutima gwo, otambule naye, okole naye, osiibe naye, olye naye. Katonda yabeerawo mu nnaku ennyingi, Katonda yabeerawo mu ssanyu. Omwaka guno olina gwo otandise omwaka naye be wali nabo mu 2020 tobalabako. Teri n'omwaka uweereza message, naye Katonda waali. Okitegere? Katonda waali. Eyo gy'onoonyeza mu masabo, gy'onoonyeza ezzadde, gy'onoonyeza abaami, tebaliiyo. Jangu eri Katonda. Gwe teekateeka omutima gw'ove mu makubo g'amabi. Ogambe nti Mukama neeganya ekibi ku lulwo, nteekateeka omwoyo gwange gy'oli. Ogenda kulaba okuwummula, ogenda kulaba essanyu. Nze ebyo byonna nabigenda mudda, nagenda mu masabo, nanaaba emisaayi gy'enkoko, nakola buli kimu, nanywa emmindi, naye saafuna kuwummula okutuusa lwe najja eri Yesu. Nenfuna okuwummula, nenfuna essanyu. Mujje eri Yesu. Katonda talina kibi kyatasonyiwa. Katonda talina kibi kyatasonyiwa. Gwe jangu ogwe mu maaso ga Mukama omugambe Mukama nsonyiwa. Nteekateeka omutima gwange leero mu maaso go. Katonda musonyiyi, Katonda musaasizi. Nze yansaasira naawe ajja kukusaasira. Nze yansonyiwa naawe ajja kukusonyiwa. Va mu bikolwa ebyo, va ku basajja abafumbo. Va ku basajja abafumbo kubanga temuli bulokozi, temuli mirembe. Amaziga g'okaba buli lunaku kubanga oyagadde omufumbo, ogenze mu masabo, okoze buli kimu, owaddeyo ssente, owaddeyo buli kimu, weetunzeeko amataka go. Amataka ogatunze, ebibanja obitunze kubanga onoonya ssanyu. Naye Mukama agamba jangu nga bw'oli. Katonda asonyiwa. Baganda bange mujje tudde eri Mukama. Katonda yajjudde ekisa, Katonda yajjudde okusaasira. Asonyiwa ekibi kyonna. Akugamba jangu. Jangu tuteese fembi. Mukama akuyita akugamba jangu muteese ne Yesu. Yesu akwagala nga bw'oli, oba obadde malaaya, oba obadde mubbi, oba obadde ki. Ye akugamba jangu nja kwetereereza. Alina amazzi amalungi gagenda okukumansira kakunaaze mu bibi byo byonna. Jesus loves you. Yeetaaga mutima gwo. Teekateeka omutima gwo mu maaso ga Katonda. Nze nateekateeka omutima gwange mu maaso ga Katonda. Era bingi byenfunye, byesaafuna mu basamize, byesaafuna mu kunaaba misaayi gya nkoko, byesaafuna mu kunywa mmindi, byesaafuna mu mabaala, mbifunye mu Kristo Yesu. Naawe njagala ofune essanyu nze lye nafuna mu Kristo Yesu. Okwate ku ekyo Yesu kye yampa, naawe kikwateko. Waliwo okuwummula mu Kristo Yesu. Mukama abampeera omukisa, mbagayiza olunaku olulungi. Omukono gwa Mukama gubasisinkane. Totya lwa kibi ky'olimu.
teekateeka omutima gw'eri Mukama. Katonda musonyi era musaasiza, ajja kukusaasira. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mukama abampeera omukisa. Amen.